omukazi asobola okuleka wo lwokuba nga tolina omulimu ate oyo omukazi yennyini yasobola okuleka wo lwokuba nga oli bizi nnyo n'omulimu abakazi lwala mubeera confused tetumanyi ki kyemwagala. Nkunda abaishi ba Uganda konka nimbatiina unahera kukwana akankula simu ne sente ya bulawo. Oyagala kumanya amaanyi g'omuntu sindika oluggi lwa toyi ng'ali munda ojja kutegeera amaanyi g'alina. Mubeerawo ne mugamba tetwagala abasajja abaavu nga kyokka gwe mwennyini omukazi oli mwavu n'omala n'ogamba njagala omusajja alina emmotoka njagala ondaga emmotoka yo woogi pakinze mulekera otumanyira. What is coronavirus? Coronavirus the insect. Insect da from China. Yes. Wabula nsanyuse nnyo okulaba nga mpromoting olulimi Oluganda ku bantu abalala batali bana Uganda nga bayindi n'abasomali edda badde tebabikola nga bazala wa Oluganda naye kati batandise ngeri gye balaba nze mbikola semwe mwena munjagala kwanga kusa Oluganda mulabe buno obuvidiyo.